yomu kubavuzi we motoka z'empaka abiri mu mukaga abamaze okwewandiisa okwetaba mu mpaka eza Kabalega rally ez'omwaka guno zino nga zigenda kubeerayo ku nkomerero ya sabbiiti ejja. Ona agamba newankubadde amaze emyaka ebiri nga tavuga mpaka zonna olw'omuggalo ogubadde gwateekebwa ku by'emizannyo emmotoka ye eri mu mbeera nnungi era mwetegefu okuliisa banneenfuufu. Kabalega ono mbadde nakamuvuga emirundi esatu naye bukyamuvuga simalangako ge mazima. Simanyi mbadde unsuccessful ehoyima naye ngezezzaako buli ekyetaagisa kati nkikoze tewali kyakwekwasa ka ngende ntobe n'abasajja era nsubirayo obuwanguzi ehoyima. Ono si ye muvuzi yekka aweze okuwangula empaka zino wabula ne Ibrahim Lubega ono ng'avuganya mu mutendero gwa two wheel drive era agamba ekimututte hoima kuwangula mpaka zino mu mutendera gwalimu. Nzize kuwangula kubanga abawagizi baze bansaba tugende tuwangule nga tubuza events bbiri twagala tugende hoima engule tubere nga tugisirinze kubanga tubuzayo points sana ziri mu rally zibiri. Empaka za Kabalega rally ez'omwaka guno zigenda kutegekebwa mu district ya Hoima ne Kikube nga abavuzi bagenda kuvuganya mu kilomita esoba mu 15. Justin Mungoma ono nga y'omu kubategesa ab'empaka zino agamba amakubo bamaze okugakola era basuubira empaka zino okubeeramu okuvuganya okw'amaanyi. Enguudo simbi naye ate abadrivers baffe abamu lwakuba tucomplaining ekitali kituufu nti teri driver agwa wabi. Enguudo ennungi ze zisinga okutukuba ebigwo ffe nga ba competitors. Nti abavuzi b'emmotoka abasinga era bw'olaba ekinyaawo siba. So enguudo simbi za rally proper about almost 80% is smooth. Empaka ezasembayo okutegekebwa zaali mu mwaka ogwa 2019 era omuvuzi Arthur Blake Jr. ye yasembayo okuziwangula ng'ate Omar Mayanja ye yakwata ekyokubiri.